Enteekateeka eno bajanjulidde akulira team chairman Michael Nuwagira Toyota abasisinkanye ku Brevard Hotel mu kibuga Masaka. Bashir Semakula akulembeddemu enteekateeka eno asinzidde wano n'asaba bannamasaka okwagala ekibiina kya NRM awatali kwekweka n'akubaakuba ku nsolobotto. Ono era asabye ekitundu kya Greater Masaka kigattibwe ku pulojekiti za Muhoozi ez'enjawulo era ajja abakyalireko. Abantu abasinga gyogirira okukolagana ne UNRM n'olwekyo basibuli bannyabo ibeera ku mukulu ngeri ekibiina kyo nga banabo bajja nayimirira obali musiripa nayogera ku kibiina kyo kusaba si olw'obuwombeefu naffe tukwete purogulaamu za MK era nsaba si omatana ba wano otukulinako olunaku tuba tuteekateeka ssebo oligeme olutubadde ne bannange wano bagendera walumanyi. Yisa Nsubuga akulira ekisinde kya team chairman ye Masaka ategeezezza nti baagala Muhoozi abakyalireko nabo basobole okuganyulwa mu nteekateeka ez'enjawulo zaakoze mu bitundu ebitali bimu naddala mu bavubuka. Bahati Kayondo omukunzi mu NRM asubiza nti ku mulundi guno embeera yavaako aba NRM okugwa mu kitundu kino si yakuddamu. Abiri mu mukaaga esasage yaliwo tegenda kuddamu kulaki tegenda kuddamu kubaawo oli yali Kibuyaga eyaleeta kasasiro mu Lujaga bamaze okulwera naye ku mulundi guno Kibuyaga tagenda kudda. Mu kwogera kwe Nuwagira Toyota asimye bannamasaka olw'enteekateeka eno n'abasaba bakolere wamu n'ab'ebibiina ebirala naddala mu nteekateeka y'okulonda obukiiko okuva ku byalo. Ono era agamba nti n'essira baakuliteeka kukuzza bannakibiina abagenda olw'ensonga ezitali zimu basobole okudda okwabwobwe. Oba wa NUP oba wa DP tuyita naye. Timu chairman, timu chairman! Kyekyo kyenjawulo naye ffe tuli basajja ba NRM era twagira bikolwa bya NRM tewaba kulimba ku ffe tulinawo enjawulo wabula ffe tuzaamu bali abaafulumamu NRM olw'ensonga ezitali zimu na zimu era mu organization zaffe zino saagala abantu abo tubaawule tuno wa NUP oba wa DP ekyo kibasaba era ogwo eyohomu akagibalekedde bwe tugenda okuddawo kwano okukola structures nsuubira kubanga nabo tubalina mu ntegeka y'omukulu.